Ekituufu ex wange laavu miwumbo laavu kabasito mukwano gwange diiru gyogamba mbu wampa sente nenzikufera diiru yannemerera era abantu kambayambeko ensonga eno bambi egguka ekyo tukiveeko laavu mase diiru gye wampeerako sente yannemerera omulimu wegulema omuntu si kirungi okukola ekintu kyowulira nga okitegeera ate sente zoyogera love mercy sente ezo tezawera twakola diiru ng'oŋŋambye ogenda kumpa 500,000 ŋŋende ewammwe nkwanjule ogule ebintu byonna ebyali bigenda okukyala ewammwe okitegeera nasooka nenzikiriza naye nenkugamba amafuta n'obudde n'okwewaayo okugendamu eyo lwisiki abantu okundaba nga ndi n'omuntu afa akufaanana nafuna okutya kubanga olaba twakola bukozi tikitoko challenge abantu abamu ne batandika okunkwea nga yi mukunja tubadde tukulaba mu kifaananyi kirala ate ogaseeko oyo omuwala mukunja okakasa oli muganda ne mbagamba ndi muganda sisobola kwegaana ggwanga lyange oddidde ekiwala ekyo ddala okireese mukunja lwaki owa abantu pulatifoomu ku bawala bonna abali wano olabye ddala muntu oyo nafuna esimu okuva mu bantu abansingako ne mpulira nga nfunye okutya laavu mase wali ongambye kumpa 500,000 gw'ogule ebintu ontwale ewammwe nkwanjule era ako akaseera abajjukira obulungi laavu mase yalinnya n'agenda embalala abajjukira vidiyo ezo bulungi laavu mase yalinnya n'agenda embalala mwe temwategeera kyali kitutte laavu mase embalala laavu mase yali agenze gamba abazadde bakole emikolo bateeketeeke omukajja kati laavu mase mu kugenda embalala wentandika ofunira amasimu ago nze ebira byonna ebigambo by'abantu nali sibitidde naye nentunulamu kiri abantu kye baŋŋamba ne banaamukunja obadde obulandinze bulungi ne baŋŋamba olina mukunja abantu abakulaba gwe yadde olowooza byokola tebagira ki tebakulaba omusajja yaŋŋamba nayogera n'abantu baali mukaaga abankubira amasimu nga babuvunaanyizibwa saana kumenya mannya gaabwe omusajja yambuulira naŋŋamba mukunja okimanyi essaawa eno ebintu byokola mu ggwanga abantu bakulaba oba tokimanyi ne mugamba nti munnange oluusi abantu bwe batulaba ne batatukubira ku kasimu kutugamba nti batulaba tuba tumanyi tebatulaba oyagala amaanyi ensi ekutegeera ennyo n'ogamba maama wo nti singa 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 ndi eyo mu uganda kuba ebyo wabikola okyalina eri mbu singa ngutema ne gufa ne guvaawo teri muntu masa agenda kukwagala agenda ng'ovumye maama wo bwotyo n'omulagira omutta kati gwolaba nze nze kizibu kyo ekizibu kiri ku ggwe bebi wange gwe sooka otereeza obuntu obutono bw'olina okutereeza ŋŋenda kwekomyawo nzekka ne wonaaba toyombye nga towogganye ŋŋenda kusoobanga nze ndi musajja ashiba nsobola omuleka eno nensoobayo obusaawo obudakiika abiri nenjija netugiramu nenkomawo lwakuba ateera eddakiika abiri kuggwa olwo obanga olwo oba tonnatandika kyekizibu kyokka era kyentyamu nti newe nandige nga nkuweyo obudakiika abiri nsoobe njije nkutaaseemuuko ekizibu kyo katono naye era ggwe ku budakiika abiri obanga Let me for the telling you mercy the truth. Omuntu asinziira ku kyo kwesiga n'okuwa amatu ku ebyo by'oyogera. Mercy woba wagamba otema atema maama wo ani gw'osuubira agenda otrustinga by'oyogera? Bw'oba okwata eggwanga ddamba n'olagira pulezidenti afuga ensi mbu singa nze muwabuzi wa Museveni ebyo ebiganda byonna singa tubitema ne tukola woba osobola okulagira eggwanga erimu baliteme balijjewo nga weerabidde nti ne ku kyeyo gye wali wagenda oyinza olaba nga mu mukono abakuyamba ogende ku kyeyo mwalimu abaganda ani agenda okutrustinga bwoba osobola omanyi lwaki nze newala nnyo abantu okunjijamu obwesige nti mase nina n'ebintu bingi byesisobola kwogera bebi wange Nti omuntu eyandinneeseza nterese ekyama kye asooka n'awulira byenjogera n'agamba, ah, olaba Mukunja ayogera kino na kino, oyo nsobola omuwa ekyama kyange, oyo omuntu mba mufiiriddwa. Era Mase, w'oba ojjukira bulungi, baby wange, natuulako naawe ne mbagamba ekyo ekigambo. Nakigamba MC Cumi, nakigamba Yiga Sharifu Love Mase, naawe nakikugamba nenkugamba, baby wange, following ezimu abantu abamu mufunye following nga ziyita mu kuvuma abantu, mu kuwemula n'okusuula brand z'abantu. Naye bw'oba ofunye following eyo, yiiyo engeri gy'okyusa following eyo abantu bakulabire mu kiti ekirala. Weeri branding, weeyoze naaba mu musaayi gwa Yesu. Mase, mwagaana. Baby wange, wagaana, wawoza kimu mbu nze wenkola vidiyo ezitawemula, ezitavuma bantu, ezitakola kimbu, tezitambula. Nze nenkyusa nange, mwali muntadde mwoyo content wowemula kola ki nga buli vidiyo gyenteekayo neŋŋamba aa.